Kikyali kitya wekiti, ebintu byakomawa? Ebintu by'omwana wange byali biringa ebyannemesa kati, kubanga bwe baamala okukwata abantu, ate ebintu ebyavaayo byali tebyatambula bulungi, kubanga baalemwa okunfunira ani, okumbuulira ani ayinza okuba nga yapangisa abantu bwe baatugamba nti baali bapangise abaakwata omwana wange ne bagenda okumutta. Neebaza nnyo okubanga bannamawulire mwankola omulimu mulungi. Mwakola publicity buli muntu naaba nga mwana agoberera ebintu ebyo, naye byonna byakoma oluvannyuma nga ebintu byonna byonna balabika nga ababikomezza. Siyinza nabikomya, naye bwe babikomya babitandika ate ne babikomya, nga ne poliisi sikyafunayo mawulire gonna, ate era nga n'emisango sibampitangako nti jangu owulirize omusango gw'omwana wo. So nolwekyo saategeera biki bigenda mu maaso. Ate n'omukama waffe pulezidenti yampa omuntu gwemba mpitamu okuba nga amutuusaako amawulire, naye naye yatuuka ekiseera nga n'essimu bwengikuba ate takyagikwata. Naye nga mu butuufu ensonga zo zannemesa nenzeekera Katonda, kubanga okuggyako Katonda mba sirinaako kyengenda kukola kirala, sirina kkubo ddala lye nnyinza kuyitamu nti oba ntuuke ne ku pulezidenti, nti oba ngende nnombe abasirikale gye bali. So noolwekyo ebintu byonna nabirekera Katonda, y'amanyi ekiddirira. Emmotoka wagiggyayo? Nagendayo, emmotoka yange ne bagimpa, emmotoka y'omwana bagimpa, naye ekyomutawaana yali ebbiddwamu ebiwandiiko. Kati sinaba kuddamu kugenda kuwandiisa biwandiiko byayo esobole okudda ku luguudo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.